Okay, tude ku mission za Kayanja za Wembley. Kakati mission emu kwezo zisitasobola kwerabira. Ndo zanzijukiro ruo kubo bulabe bwazo bwali bwamanyi. Narimva side ze mu rutyeyo. Luti. Mbarara ngo isize mbarara eyo. Waliwo muntu gwe nari ngendo kulaba yo mukwano gwange musajja yari yarwara. Twari nga yarwara eyo twayitukora na yera mirimu ejo na yena jana arwara na afuna obuzibu bamukwa. Nadda mu cyaro. Nari ngenze mulaba mbamva yo musajja nankubire simu. Nambuzo uriwa ni mugamba ndimbara na ngamba ha kikoze burungi simumanye. Kubajukira fa basingo bunje betwakoreranga twari ngate tubamanye ngakubira simu naga cyono nakiri wari ukireta wanosetezo sanga wa tumuraba ko abasinga tubamanye sibamanye naho kimanye tibari bagaye ni ngamba manye tibanene muno mbibuga ira namanyaga abaga munagawurira katumusajja nankubire simu ne mwandi imbarara na ngamba jangu tusinkane wa ne mbarara ne mugamba nze ngasisinka na bakiraya anti oina kumburira cyo yagara ne waje nkijja no tereka senteza nangamba waruwa msajja aina sente nangamba na sente sina manya zenkanachi nangamba yatunze mwanyi yatunze nsawo ngama 10 za mwanyi nangamba riwa na rubindi rubindi kirya yo goda side ze ibandeyo nangamba riwa na rubindi bwe bamaromu wa sente kyentegede ko bamaromu wa sente abagenda ogule mwanyi agenda kuddana ze uwe mucyaro nangamba naye waruwa kafaka runji wano musoboro mufunira nemubuza kati guri ogwa kusaidichi ogwa kuyabali abagalo abagendo muwe sente obogwa kusaidia ye nga ye na ngamba side yange jengwa ko sichikuru na ye program ye yo wete obweri ushitegera uri weka ankubira ndinze ka na ye yo jiyari ngamba twayituina yo muntu wafe yari aberayo ngo twakoranga naye ari yari ye side ze bwizubereyo nemukubire simu naye munyonyora munangamba ye chuma che mwanche bangambye nchimanyi wechiriwa ne rubindi nchimanyi bwaga babagambye to mwanyi we bagureta bo bagendo muwera sente kate sente ezimu nga bagenda muwa mukashe ndaranga ziri mu cheke nenga tatumanyi abitugamba tugambe nda ezimu bagenda muwa kashi endala ziri mu cheke angamba na esimanyi umwendo gwenkana chi wagura mu mbere cente gede ko sente nyingi ko kati kinakora twaina munango mu kubideoli umulara yali Masaka nkubirono we Masaka mugamba jangwe embalala angamba kandi nye noweri mukubira agamba mugena kunsanga wano tuli basatu katukubira omuntu omulara yali yeno side ze rukaya ye yaine moto kaje twai tugendo kutambuza maka tuje twai tukozesa ana yagamba kanywa mafuta wano nzije tumusindiki decent atademo mafuta tutambula nze ngenze kugura ibikozese bwabyange ibikozese bwabyange bya naberanga nabyo nayambara biki biwaguranga nabe nayambaranga ki overall cyange nebi maski byange binaringa nebika nga nekweka katugende ngatuzi nayambaranga ngura overall nangenda ngura overall awo mukatare maka nsingi mbarara ngura uki maski cyange sweta ntisara sara ntifura ki maski nguraba umusajja ajya tusinga nawo nawe motoka ja tukwataganye tugenda turumba wari omwana gwe twari tuina ye yatusomera mu embera yayo police ekoreti atusoka tunonyereza mu awo speed intelligence police tujitegera police bate wulide yo kiri yote situka tumanyembera tugenda mu kifo twari tuina mutegere ero ri atukubire sima tugaho musajja wuno bamuwa descent na hesente zirabikanga nyingi ko atuburire nsawa zitade mu nsawo ya black bweti ajja ari mu corona bweti ya gre ajja corona zino zikorona 10 ezedda ajja fetudda mu kifo tupakinga muluka ya fe omunafu omulala avamu omusajja ajja kati we yawe twamutegera wali we kinya ngajja kuvuga speed naye nga watuka mu eche kinya lazima inokusoko kusibamu bwe yasiba bwati mu kinya awo we twakorera ki we twasalira ke motoka sala ke motoka yebo yarabe ekiso kubanze naberanga n'ekiso bwe nti nga kitadde wano nenga kimasamasanga kinene bwe yarabe ekiso sawa ziri meka oro ziri sawa nga biri kitundu ez'ekiro bwe yarabe ekiso ye yamanyirawo n'agenda kunkola ke kibi ajaye nsawo bwati ye yatyamangu ajaye nsawo bwati ajinka sukira yariyeka mu motoka wageza sawa zari meka biri kitundu awo za kiro ajaye nsawo bwati sine kujya kisonga kimasa ajinkwasa bo yajinkwasa bwati nenjika sukira munange najya mbara bwati mbulago speed dakikanga 5 ne tudda motoka ne simbola durr so mukusimbola fete twamanyantu wembure yali ezenge rondoro mukubanafe
yari yeze murondoro no munafe yari yavuge motoka bari bamurondore motoka bari bajimakinga ya verukaya wembre yari yajange mugoberera ngeri mukapajero short bwe katika muguguna yenga kanduka emisinde aba wembre mubali ngabaje barondora munafe kuba bategera ke motoka ngabajimanyi ntize motoka zizimu kuzikora mission zo bubi kubajukira wembre bagire tangeze kurwanyisa babinga police yeremeredwa police yari yeremeredwa ababinu bareta wembre kati fetu tambura tetumanyi tubakora ki tumanyi mission ewedde primo ya feyari nga ngayona yavako side mira nga tuvugirayo toso wanakula abantu ba side mira wali wabangoberera nga tuli ko side mira yao chari yari yao ngeri je yari rwane ntaro yari ngeri byayo tutambude tutu no rubindi kati omugaga mu mukubidolo ndo tumukubide tumugame mission successful tegeka sente za fao nenga urede tuva kuba sente Nema na isimanyo webe serebe watu alikochi. Nema alikochi. Ova kuba sent na yate ro gambori. Sente zonzireta atetegeka sent. Kugamba nga we. Au nangu ndakubulize jo. Nange wachite waba yechi sawa nawe. Nange simanyi chandiko. Sawa we. Raka torusi mtuwela nembijukira mune ngamba. Ebisawo bi wabana. Nihibi sawo vya sente vya tuwaviranga na vyo. Mtuka ntuyo kubela mumbere ni fana gana vweti. Nga neunya simanyi mbutufo. Ova saja wabari baturoga. Ova tu alikochi. Kato msaja tumaro muku bile simu tutande kwa urugenu. So, akamoro kakoka jaka tugoberira. Fete tuwamaji. Akawembule. Mumulio na yeze. Muoza mission ye wede. Atiwe tuwa tuuka. Muna fo, muna avamu. Yeya ina mwanyina. Yari avera okunya. Mbalala. Sawa mmekolu. Oro ziri musawa. Munana. Chitunda au zigenda muenda. Chiro. Chiro. Muna fo avamu. Agamaze kansigare wane wa mwanyina. Mujia kumbu kumbu lile visigade. Tumugamba afe tweyongeddeyo. Tujja Kampala. Tujja Kampala. Olwo musajja twali tugenda musisinkana wa nebuwama. Yari atuwadde omulimu. Abagamba twali tugenda okuteeka ebintu bya jatuweza. Kati bwe twayawukana naye. Kati baba wembre wala wa munafe ngafulumi. Ye gwe bakwata. Bakwata munafe. Kati bamugamba atukubire simu atugambe. Tusobola okendeza ku speed. Basobola okutusanga tuleme kudduka. Kati fwe twayo amateeka agafe. Bwe tuba twakava ku mission tetwe kubira simu kyekyali ekisooka baba wembre bayite bakimanyi songa fe mateeka agafe nganze bunkubira simu nga twakava ku mission ke kabonera akaraga ntuwali we kitali kitufu kati tuba tujja tugenda kutuka embalala ndabe simu ane unyani yangu tuka embalala njijayo omse atingenda ulira angamba Mujari muna fo wa mwitanga zebra. Si zebra ono wevwa ise ya fao ono zebra mulara. Dierinya rito wa mwitanga. Mugendo kuraba zebra kuwa. Mugendo kuraba zebra nkubiri simu. Mubuza guo wadechi. Angamba. Ategu mujie mungu toka. Na yetu haina kodiza feze tuwayo giriranga. Katika wikubira neku gana. Hele hele msana guwase nyo. Ngo manyawaru we mbele tari ntufu. Eiza baba bakute. Katika wikubira nangamba. Katono nyo. Soko mpe kukodezo. Tuwayo nanga kodiza fe. So jukira. Nga wikubira nengamba. Hele msana guwase. Ngo manya. Baba bankutte bansazeeko atebwe nkugamba n'engamba naye nkube ringa yagala okutonya ngomanya wali we motoka emabega wange nondoola omanya wali wabantu nondoola naye yali kode naye yali kode kati ankubira angamba naye era omusana gwase nnyo kati ayogera omusana budde bakidde tewali wadde na njuba noga tufudde nimanya wano wali we mberembi njinyonyoro omwa omwana gwenali naye yali avuga mugaba umanyi munafe bamukuti angamba tukole tutya kuba yeye atya nnyo ni mugamo manyi kuvuge moto katugende kati abawembure bo bakubira polisi yembalala kuba uje mukunkubira simu auna mwaje munatuka mbalala nga tuyingira bwingizi turi mu ruharo ankubira simu kati yewe yankubira simu angamba rero musana gwase nnyo naye muninde muninde mwao mukatrading center umugedo kutuka ndabike no sigenda kusura yo nzije tugende kati nze manya au uzagendo tutegera kati bo bawe mbure baroza we tuyimiride wori watugambi we tuba tumurinde bakubira aba police simu babagamba bakubira police yembara bagigamba wari wababi bayine mundu bikibiki so twahite tuina mundu fe mwina bisobya tuina bisobya bamugamba yimiriraho mubategeraho nafe tujene mabega tugenda bayambako police gendo kujja bagigambi ngafe twakoze iki twaiseo neba baburide motoka boyfanana maka tu bweti teri ko side mira bampa yema bega yavako eri byayo etambura byayo mugigoberere tujja fe tutambula tufuruma mbarara ngambo mwana omanyi tugenda angamba naye tugenda naye munafe kikini mugambo manyi tuina kusoka kutusa munyago gwa basajja fe twariro
yo nyoba nange neunya noreka muno mbuzi bungoroza chimukutu samaria abasajja era che twalinga turowoza ako nga ngambo manyi okudda mu mutima nge maria musajje tusi tutambula tujja tuyingira mu kageti so bobwe basanga nga tetupakinze bayongera speed basigala bajja batugoberera fe nga tetumanyi nga turowooza basose kukwaza oli na kulemera kwoli so bo bayongera maaso nga batugoberera oli bamuleka ku polisi mbala bajja kati tuyisa eryantonde tuyingirawo mu katundu akalyawo nga wakava eryantonde bayitawo mu kalegero batuzingako bajja omurundi gumu nagenda okuwulira patro bali mu pajero yaabwe bali baberanga ngaba yeye babera mu bipare pare ninga basirikale ninga tibalaga nga tibaliko kabonero kalaga nti basirikale ngenda okuwulira ekyasi puuki kuba kugundi ku butu emabega hangamba munafu abasajja baabo bakoze eki batuse nga sinabakwogera ekyasi ekyokubiri kiyita mu rugi puu mu rugi lwa dereva so ye yali avuga bwe kyayitamu kiyise mu kasawo kuba ye yali akaweesa akesente kimukubye wano mu lubirizi kati nze samanya tubakoze ntudde wano ku driver ewa driver ku passenger wano nze samanya tubakoze ki bamukubye kakati tutambula ngo kuva wano kutuka nga wali angambo manyi emoroke kya tambula avuga naye nga bamukubye do musayi guli mukutire angambo manyi embere gani mugambo ugambe cha ngamba ngenda kuleka wano naye kwatagwe mali abasajjo kuleki ojituzi ajja mwaka sawo bwati akanzinga bwati mugoreki muga atwe yaja yakasawo bamukubye sasi wano mu rubirizi nganda babwente kati bwe yaja yo bwati akasawo ngendo kulabo musaye mugamba nayo uri mukogera ne bakubye da ankamba ye kitufu bankubye naye okamuka mukalaba ko kali mabega naye nga bati doksembera kwa bali bamanyi tuine byo kulwanisa bajambola mpola ankamba bwe tulemera ko fena bagenda tukwata ankamba tebwo okufa fena wakirinze mfa gokoreki gogende twari ba maririvu amalirira twari ba maririva ngamba gwe furuma korachi gen nari nchaganye ya chuse moto ko murundi gumubwa mu rugudo wakati ajibatunuza mubwa kati bya ajibatunuza mu nansindi kabwati ne mfurumo oruji nengwa bwenti muchi mu ruwonko so ichiko fira cyange kinari nyambade nchambaziza mu muto bwenti mabega kati bari barengere ichiko fira bo barohoza muntu wakubiri atude mu muto bakuba baso kentebe wena nintu ta bakuba wa masasi ngata navude woda ndieri mu ruwonko wena nintu de bakuba ondoza magazine nga namba muto baji babirira kati one yatwara motoka linda katono lwachi engofira ugireka ku muto yari nga nkola yange bwente wena kolanga kuba rusi nari nga manyo kwamba zako kuba moto kanze chifo change wena tulanga nenga nyamba zao engofira bwente rusi nenture mabega wayo kakodio kange na kakoze sana kati nga bobo yagala kunkuba sineke wali watabu nga bobo yagala kukuba okuba ntebe njerere nga nze siriwo ntebe bajifikirira magazine nga namba nga bagamba tumumaze naye nga bakuba bali kati kambuze oli wali ogudde mu ruwonko mpulira siduka nari stoduka kuba boduka wakuba oli awo kava wenyini ati nekirala nti bali tebajisemberedde nnyo mu kayamwe nga kuliko ka distance kati omwana ajichusiza ajibatunuza mbwa kati byajiba tunuzamu driver wabwe na ugure ya omwana na jitomezo ruwonko byajitomezo ruwonko na bamukubaga mmaliriza kati bamukubaga mmaliriza bajja ku motoka mbawulira nga bogera bagamba babadde babiri olina ugude ndi awu wenyini sivude wondi awu mu ruwonko wari wo ruwonko bwe ritinga wari we tete bwe kati nze nyezi nse bwe nti mukite nakasauka sente nkamba de kiso cyange nkina wano nyamba de burunje byange ne bise fest banda okitegede nti muno bamukubye bangamba ono tumumazina yabadde no mulala mugamba information ye tugamba babadde mu babiri so babadde batugese kati ngendo uri akomanda wabwe ngabagamba wano tasola kubanga ari wala tusara undinge squen tuite ne police koleche jetu yambeko aina wari wana katinze na gambo mgezi wano bwenvao banzis so when ari nejeze mu ruwonko boserengeta ko ansi wari we nyumba ya mukazi mukade yari abera mu nenga abera mu nekazi kuruke kati ngamba wano sivao ne bakamba ulira ngendo kuri ya police patrolja nili ngamba wano sivao era na gamba we baba kunzita sineke ngwa ino mutima wanu we bagenda kunzitira savawo ne kambuze mukasera koroza ki anali fetetwarozanga bisere kuba twaringa tumalirira ngambo babanzita banzite obamfamfe
nesigala mu ruwonko ngantu de bwenti nentura nibasoka betara bawembre baberanga bavubuka batonga bambale ebinu atenga baduka emisinda kugoba emisinda nakufirako bakubaku besanjawo nayenge ndokula ngampia munabo mulala bagamba ntono musajja gutunonya ate ko kubanga imukama wawe ate batugambya aduka ate nechirala bwayingirensko ataba mwangu wakufuna rubogeranze babali bamanyi bwenyingirensko mbawulira bulungi byebogera kati mpuri yo mulalanga bagamba chongamba yinzo kubanga dusi Nete chisoboka na mwe. Hata lavi kabade ne chisago. Hakama na yetuwe yongere yowari. Mumasu. Katiba tambula mba urira. Katiba tambula na yomboro kampora. Nenyingira ka. Masese tukabapa wani. Wenari. Nenyingira ka yumba kwa mkade. Katiba na yingira ka yumba kwa mkade. Mkade toku wanduru. Ate yandaba. Yari saidi. Nyumba yari neneko. Kali kambuze. Awo sawa zile meka. Awo bucha. Bukede. Enziki ze chakwa. Chakutao kuminabiri. Ana bukede. Na yoro taru naruri yao bukede. Kati wena ingire nyumba. Yalita gade wa mukade. Yagaranga. Nenga enziki zo mu byarozimanyi. Wasigara waka turi vweba. Nekoso wano kuisa maka turi nosika muka gunde munda vwote. Kati nentu uka. Na yengo mukade. Urutaro weruwata andikira kwa jaku. Urutaro waru wao nyao. Waru wao nga vano nya. Mutare vano nya nyo. Waru wana echiskone. Mambuka echiskone. Mambuka akasozi. Mimu gugude kava wansi. Hati yari enkora ya fe. Fe komanda wa fe ya training. Wati yari ya tugamba. Tovao. Gwewogwa kava wewo. Bwewa kusanga kava kusanga. Kwa bo tara atala noduka. Mba kutara atala nizuka wali banku virao. Nalisi vao. Kati nenyingire nyumba. Nyumba y'omukadde bwe nayingire nyumba y'omukadde nga nonya kimu kujjamu bino bigoye bye nari nyambadde kuba t-shirt munda yali ejudo omusaayi empare ejudo omusaayi kati nenyingira munda nga ndowooza waliwo omusajja abeerawo naye nga tebanakubako kyasigwe baita banankuba naye omusaayi gwa munnange gwe gwali gujjudde engoye nga ndi mulamu bulungi naye nga engoye zonna zijjudde omusaayi ensawo gyempeesa ejjudde omusaayi kati bwe nayingira nenfuna eki waali omukadde yalinawo kigomesaawo oyingidde ennyumba y'omukadde tamanyi Nasanga kigome sikiri kuwaya oba yali achanse bwati kinayambara bwenti nenchambara bwenti nenchesiba sento chazirina nzina ziri kunsawo kati bwena yingi bwena mara ningamba ngendo kutunwa bwenti enkoko zitani sokoko limo budde bukedde oli mu nyumba ya abantu mu nyumba ya abantu ningamba kati wane miunye jigenda kudda mu jikorechi jeyonge ngendo kubenduru nemfuruma burunji nenkwatawe chiti burunji nyo stairo kateriwo oli mu gomes Kwefura mulema obude kirungi bwali tebuna kyanga abantu bana bakora ki tubana bakunetegereza kuri abantu uno ayamba de Gomez musajja nenyingira kukubone ntanuko kutambula ngo mulema aho burungi mumpola ampola ngangenda ampenyegera next cyange mpola ampola ngena ampenyegera ndi muki Gomez eno ne service burungi tibanda bakasaho kali mu mugongo naye sineke abantu tebagenda gamante eno film anarowoza anti film ayagara okumanya anti byennyinyonyola bintu bitufu byaliyo I know budde ari mu western agende ku police yembarara nonyereze mu 28 anonyereze emisango abawembridge bari banonyereza ako okay kati oli kukubo hey. Ndi kukubo nensanga ekimotoka kya mafuta charity parking ze ka trading center akadaka awo wenyine ngabukedde kumacha bwe bwacha nenzija mu kigundi Chigochi, chigomesi, nenche zinga, nenche teka mkasawo. Akasawo ebyali mu byonna nembiwa. Mwalimu sente, nga mwalimu esimuzori, mwalimu yabitadde byonna. Mwalimu ebiwandiko byonna. Nenche usa akasawo. Nembiza mkasawo bwenti. Nenka fura. Waka fura. Umusayi neguda munda, nenka za bwenti. Nenjira bwenti esati, t-shirt, yari yikido umusayi, nenji jamu. Nensigara mu sleeveless jenari nyamba de munda nempeka bwenti akasawo kange Gomez nenjizinga nenjisula nenzira kukubo nentambula omukyalo omukadde tiyategeera na konti tiyamanya ntu waliwo nabadde mu nyumba ye okumanya twakolanga ebintu ebyo nga tuli begendereza nnyo Gomez tiyajinonyoloza bwaba yajinonya simanyi kuba saddamu kumanya kyakya nakati sidanga nayo n'okuyitawo ndudde n'okuyitawo siitanga nawo okola olugudo ndabe obe ennyumba eyekyalibu kati we navao osigara musilivulesi nzira musigara musilivulesi nzira ku rugudo ntambula kati na ina musente mugundi bwe natuka mu trading center nembuzo omuvubuka ziliyo kya zilina zilinzi ina na nyina mwezanga zikuba zili twayinga te tuzikwata kuri ryabirangeteka tokwata kumunyago gwa boss kati nengura wa kati shirt
Otuse mtrading center. Mvubuka ni mbuza wano waro batunde ngoi. Nanga mchara wawari. Wari. Ayabatuse wudevudu. Nengena nengula ka t-shirt kali na kampira na ka Arsenal nchaka jukira burungi nengamba era wagula Arsenal munaye kenagula je wali wagira na risi wagira mpira eyo naye kenasangawo okay. Nengagula burungi nengambara nenzira okurugudu mbanchari yao msaja nankubire sim ani nanyini mari nangamba chichi ngate munkubira obude bwe mwangambye ngabuweddeko nano nga sikulimba nano nya necho mubulya nechimbula banange bona banange ori munango mulala bamukuti omulala bamus onankubira simu antade ku pressure ndeterachi ndeteraze ibintu byange biriruddawa nga sibiraba sanyega najja ko bujjasimu kati we najja ke simu ye yaroza mubye akubire ya munconnectinze ko ino Kampala angamba omusajja ankubire simu angambe mari omusajja eriruddawa nenga ampulira obusungu munange bamusendaba bamukubye amasasi ngandaba munango mulala bamukute simanye naje bamutute ntambula nzija mfune chimoto kao chali cha mafuta bine bitambuza mafuta msaja na msangao ari yao side za wina kuingira cha zanga karo bakaita marongo wena msanga ngari mugura bumunda ku machoro ziri musawa nyachitundao ziri musawa 5 usemvu dovu ne mubuzo so kuntu arako nambuzo genda bani mwanga ngenda Kampala na inyina gu muchitundu kwaze nari sigaziza muware tatenga sagara kwata kuzono musaje na ngamba njya kutwara tura mfunye ne gwengenda nga nyumyamu so abawembure eno bari bari ndoza nga bantegedde nga bategedde muntu yari mu kifo bwechi nenga bo bategedde no Kampala tebali tebategedde eri kati bwe natuuka ntuuse musajja amukubidde essimu yangambe wama mubuziza tusinkana wa angamba wali omukyala atunde amenvaawo gwe genda omukwasa akasawo eyampa ebyange nze muwe ebibye nze neyongereyo angamba wali omukyala atunda amenvaawo gwe mukwasa akasawo agenda kuwa ebibyo omukyala muntuka bangambe nkuwa akasawo ako angamba kaako n'ebibyo bibino akwata sente zange azimpa Amaro ya kuwa sente meko mchara. Kari kakadeka mune chitunu. Ke yari atu wade. Ke yari ino gabana abasa. Ke tuwari ino gabana. Nibali banno. Ya nibana. Mpuri langa saga na kuchiro oza ako. Azimpa. Amaro kuzimpa. Ndinya. Mba nyingira chengera. Chengera buwenti. Sawa meka. Ngaziri msawa nga muenda. Muenda au. Bude wali bugenze genze. Muenda chitunu. Moto kajenarimu webaji sarirako. Aba wembure bajisalirako samanya information bajifuna batya nti ndi mu moto ke ya mafuta ya mafuta aya mafuta ro yali ende se kuba yandika bo wama ya mafuta yandika bo wama ndi mu taxi ndi mu taxi bwana maro kuwo musajjo uno senteze na mpeza ninaka kadeka mune chitundu munsawo munyago bamazo gutwara ne funa taxi awo ndi nyanko mewe Kampala oruonzi je nsokese tolinge atenda bebwe enzira yo kurondola munange gubakoze echi gubakute kubanga oli bamazo kumuta mulabye ko nga bamuta kati moto ka jenarimu baji salira ko mu kitogwao ekyengera bama roji sala ko mu kitogwe ekyengera era bagamba driver twagaro yo yeka obalaba bakute munu nga bakute munu zina manya bankute ne banzijamu bama rokunzi jamu burungi nibanteka motoka nibamvuga nibantwara mu safe house mutundwe bwe banteke mu safe house yabwe mutundwe we wari wakayanja wajenuka yanja we bakoreranga nibatanduka ku nto cyaringa nze awuririza yinzo butaraba naye zininjara si west wizari zininjara awuririza yinzo kubataraba naye gumte gwendi nayo sobora kulaba injara zange si west wizari bazigira mu mutundwe wabura bazijanga mu musajja akwata acid asidona yocha nako za mwepiso bwate natonyeza ku ruhara bwate kati ngago ina kuogera ngakubuza bo bari bamanyi tuine mundu ngabakugambe mundu eriwa it's okay bo bamara okujja mu taxi aha bante kamu motoka ya ba kugambo ina musango ki tibayogera ba omu yabuza bane nanga yo bari kaba wembule bari bana nzijukira abasatu bebayine mundu ngo mulala aina pisto bwati wano nga ina nempingo ngabali mu moto kachi bari mu pajero short pajero zinezedda jibari munga ya black zibari jibari mu bakutuse mutundwe bantu se mutundwe banta dem safe house batandi so kuntu rugunyoro bambuza njogere chikosi chenkola nacho nkola nabani ha eyo ntocha ringa sobra jera bi
wo musajja yaretanga cyuma na simba muno muvivi nabi nura bwati mwo buriro burumi no zirika nibareta amazinga ganyogoganga gava mu fridge nibagakuyira no dengura niba kukuba niba kusamba bankora byo nana inga tetsubora kogera fokogera ekintu kogera te twaite tchina twaite wakuranga bwo gwambuzibu osafaringa weka to wayo banno erange ngabo wayo banno bo baride mu ruko bagamba wakoraganye ne police bakusonyuwe gwo baweyo embera yali nzibu. Nibanto charinga. Mpaka rovama rokaka santi sigenda kuvamu information hiyo nina. Akakadaka mune chitundu. Bazi tuwala. Bazi nzijako. Kwazi zizimu kusente zivanku watana zozi. Na ina kwa ina maka kadeka mune chitundu. Nganyina munu kusente sana wangu ulara. Change wali usigari de. Nibari bazi nzijeko. Nesimu ya angenga bajitute. Nibanto charinga, urubaga ramve mu information ni. Omana banga chi mutundwe. Ai banga riawira. Si sobora kujukira banga ryari riyenkana chi. Nechi nzijukira nti narwao. Narwao nyo. Narwao nyo ngabantu ngabanchunya. Mpaka rubaka kasanga sigenda kola chi, sigenda kogera chintu chonna. Nibante ka moto ka yabwe, nibamvuga nibantu are ka basanda mu prison ye ka basanda. Nibanka suke ka basanda. Ngaye nanavunda maguru gano gari gajira ubukongo vure babukonye njara bazijemu. Nga wena sitegereke kenko kola zinozo na nivanka suke. Nembele kaba sanda kumare miezi vajari munana. Nivansi janjava. Na yengeri jetuwa ineno. Mbiserevi ya wagagaveno. Bari bachari aktivu nga tiba kure kayo. Bama na niva kurondo. Wama nyanti indi kaba sanda. Ilani vajani vatugirira sente. Ni mfuruma. Ni nzirayo. Hei urule rumu kururumba. Narisi ruogede. Saru ogera mstore ya soka. Na yoku sinzira kumbere ya badeo na kakiduo kubanga. So nzira yu nyonyonaba antu bongiro kutegeira. Bino nyemba nyumiza biari yu. Bogenda kupolis. Nenga waliyo kulira bagaga? Ngankuri labantu. Nzi naba nyumiza ayagaro kundo nyeneza genda kupolis. Buri polis geno nonyoreze mubiri muenda biri kumi. Biri musanvu, biri munana. Ononye mufayi rezari yombiserevi. Erinya snake, orinonye eko. Erinya komanda, erinya amanya nga predator uganonyi, awebabe ya bata wanyangi, Kampala nga bata wanya security, nenga tibaba manya. Geno nonyeleze bafande Felix kurahija vayu giriranga ama jeb sere obabuzi. Nonyeleze bafande na bakova vayu giriranga polise visere, vayu giriranga kumanyago nga baga manyu nga baga sanga kudeske ya wenenga tibaba manyi vani. Nonyeleza kurahije bomsanga mubuze erinya snake babata limanyi mubiri munana yoro mtu teweko atakono okakasobole mulamu bulungi olumu ndwao kuchikiriza nti ndi mulamu neka tinatuke kisaya nenchi manyira kati nchimanyi nti ndi mulamu naeda chandimu nalimu ekibugwe ngatera mu nsisi muka urusi ni weba kanngana ndote ebiroto ebimundota mission ezimuze twakolanga erimundota ngabanchunya neka tebimu byagenda bimvamu kati ngena anterera ngena nzira mu mbera yo yabantu. Aha, tukole mission esemba yo. Kakati, yo jenyumia, yo yari ya ante. Kate ente. Yente ndala. Ayo nari ngeenda kubba ante. Yo najifunire no Kampala. Ola gawa. Gwe murundi gwango gwasoko kubbe ente. Nari sibanga konte. Eyo yari ya dako. Ndoza mubiri mukaga nga twakava mukuronda. Mukuronda kwa biri mukaga. Faitu wakava mkulonda kwa biri mukaga, wabao muntu omwe yanku vile simu. Angamba msajja, wano msajja wanoa, ya gara yente satu, angamba na ye, chobo inokora sima nyobo, suburo kuzitu usabi, chivi, angamba za gara eri saidi zempere herwe, ja za gara kati mungamba. Ayagara satu? Ayagara yente satu. Mungamba si diri ngira angako munte, ni mungamba na ye, ente jensoburo zija manyiyo. Kwa narinzi manye ntezeri mbanya Rwanda, izi mbararo, zisura zuka, zitambuza zuka. Mugamba, techijia kuwachi zibu. Mugamba na ye, njagare viko zesebua, njagare motoka, njagare gendo kuzire eta, mugamba zinja korachi, njia kuitambuza. Katimbisera hebe, mkama wange yari achari wu, ya njigirizo wu biyo wu. Mutuka kwa mwenye nyora, angamba wu msajja soko yogere na ye, otegere sente mekaza akua. Nyundiramu msajja mkubi resimu, angamba ngenda kuwa milioni biri. Mugamba sente siva wano kujja kongo yongede emitwara atanu zibere miliyoni 2 n'ekitundu jukira miliyoni 2 n'ekitundu zigure ente mu nzengenda mu ente sat ampe miliyoni 2 n'ekitundu okukakana ne tukanya etwakanya nindi nyana taxi nari nyana taxi urugenda ziretira ngenda ati yangamba motoka eino kujja tukora program mugamba budde bwe buti motoka ino kubange tuse mu kifo bwe kiti nzengutere wente
go nsasure zange balance ruangambe balance amsindise angamba balance mukuo maliriza apate ko milioni emu angamba milioni emu ne chitunda jimpo muri mukozechi entenga zituse ku moto kana linya na taxi nengenda nentuke rushere kati ngenda okore rushere kune ntuke rushere ngenda okora intelligence yanga bangamba farm ezisinge rushere za bakuru zirike mundu bangamba ya emu yakayihura kuriko kabaraks karamba yasamu kutesa kuriko muntu zezikumawo wari wo musaje amwita chapa karuhanga nawo wari wo muntu endarayo watu mukunde jeno tumukunde muntu no gamba ningambe no zigide bwerere ningambe no so sigenda kusoba kujja ate bangamba ati jena soko kola nenge ndo kunonyereza nga buri farm kurike muntu kakati wari wo gwe nakubire simwao Nemubuza nangamba wowo ya garente ngaza ba civilian oina ko yongera yeri side ye kazo mundeyo nerushere ne weso wanerushere tojja kusobora kubanga ne bobo zijje otoswa zitambuza mayironga tibana kwata baba bakuteda kubaba ina na mamoto ka kufamu agarondora ate basura batambure kiro ne mundu zabo okusobora okulaba okugezesa ente bazikumana mundu mundu nabazi wa mazi mundu abazitwara mukuryo muddo mundu buli wa mu nakatibwe kiri bazikumana mundu ugame umusaje umusanga atambuze ende zigenda kunywa mazi AK-47 iri kumugongo magazine ina bili asivye ko bi nowe buza zirunda na mundu na ingabwe bakora bwe batyo okay famu ezimu ziri ko baraks kata umusaje mukubire simu ngamba wowe ya garente yari munafe ngatukoragana naye ngasimubi naye ngatuwa information angamba uwo ya garente ezaba civilian inagenda kazo mundeyo katikazo narimanyiyo eritumwina inayo farm ngamba musajja atandagirira kazo ngate bagambe yo eritumwina yatereza yo security yayo obubi bwe bisoro yabo kendeza kati ngenda korantia eyo jandagirira ngawe wasinga obufu angamba botuke ekazo ewa eritumwino warekeno gwe niwe yongereye eringa agende yibanda eyo jja kusobola okufuna yente ezirabika oburungi kati ngenda wo mukugenda president Museveni yali yateka wa maji enote yali bari bakolagana ne Wembure nenga Wembure eri eno ngabano bakolereere nenga information bajikwasaganya kata majege yali yateka onga garwanyiso bubi webso mbisere ebyo ngimbuzi bazibanyo ente bazibanyo buri kimu buri kisoro ngababibanyo so majega SFC gari garieri ngabaye kola mwaka kundi barwanyisa bubi wa bisoro ngabasura patrol zabwe kakati nengenda ntuka marokora intelligence zange burungi ntegera family we ngendo kujente satu wezi sura ntegeddewo Justin ngumise munyina wendi awo mukasikosiko ngumise muni ndo bude bukorechi buzibe nkubira simu munange yali agenda okunyamba ko program wali wagenda okunyamba ko ngabwe ziba zifurumya agenda okunyamba ko kuzitambuza okuzitusa wali emotoka nkubira simu ngamba nange siri wala nina wendi wano kumpimpi gwe just nkona ko bwonyi satu zoka ndenga nyingi nga nyingi ziri awo naye nganze njagala mu satu zoka ato musajja yangambi atebo nyamba no ndetere nume nyiza no kongera mu sente kubanga zo za Elizabeth zivamo nyama nyingi kati ntuka burungi nyo nebase uroninda abawaka bakoreki bebake ugude mu kisiko begalire ndi mu kisiko awo ndi dekava burungi nyo ntade ko music wange matuni ndira mbarabude bugire buje bungere ntanduko kokora eraro abadachi abe wakani bakora ki nibeba bamara okwebaka so mukatunda awo wenyini we nari nkorera mission wari wabasajja bamuzeyi yari yateekawo nga bayina obupiki naye nga basura barawuna uwe bamanyi nti wari wente nga we basura betorolera awo okusobola okukendeza obubi bwebiso nenzifurumya burungi nnyo kirosa bamekolo oro ziri kirosawa nga mukaaga n'ekitundu zigenda nga musanvu awo kiro kiri makaterera mara kulaba nga bebase bagaddewo bebase nemanya kati wanti wakyali wafuruma nentuuka we zaali zisura nenfurumya wente satu. Satu iranga we narinzagara atente zeyo tezikora na mputu gojikuba bukubi nogira gakubo yonga yefurum ngazivamu nebwe zafuruma endara nizagara okugirako kati nemmanya wanyizo kubera waka akalekereke nesoka nenzika kanamu nenfurumya ake emwemu nga mwenzi tusebweru nga mwenzi nga bwenkomawo bwe zamara okugwayo nenkubira munnange simu kati munange mukujja kati abali bakola patro abapichi baamulaba we baamulaba
nibebuza saa mukaga n'ekitundu onanonya ki mu famire y'omuntu kati ori acyama acyama kati buya cyama bari nibamuraba ndoza kwe kubira abanabo kata uwe wari ensitano kati bwe bajja bwe bo bajja barondorori bamanyi yagenda okuba sonze jendiye baine mundu baine mundu baziwese ku mugongo bamanyono yagenda okuba sonze jendiye eri munda natuseyo dda no nazifurumiza na dda ndiyeri kati ngendo okuulira bakube sasirimu musajja yakube sasirimu nga nkyali awo ninda munanga atuuke naye ngente zimaze okufuluma yakubalimu mubanga eddala baali babiri ndowooza ono bwe yakuba erimu mubanga ono n'akuba munanga okuguru n'amukuba okuguru kubanga enyambala yenyini gyeyali ayambadde nga yenyini etiisa ayambadde ebintuntu ate obudde bwakiro era nga kiragirawo nti ki mubbi bamunogolerawo ekigere bamukuba okuguru n'agwa bw'ati nze nga nkyali eri munda mu rugo zino zimaze okufuluma bwe nawulira essasi bwe nali saava awo nenzira mu kasonda nenzira mu kasonda ororooryogano abantu bazikuse mubi baagadde okumukuba awo bamukube bagale tumutebe bamukube afiirewo ndidde mukava nga wano so watosooka kwenyeenya obuwenyeenya oba owedde tosooka kusituka osooka n'obeera awo n'omunitaringa embeera ng'oli awo ndi mu rugo wakati just kyenakora kunyomboroka nempita mu sengenge nenkalabula emikono nempita mu rugo lwa sengenge bulungi nnyo nenzira emabega w'orugo ninekwekewa nti mukazikizi mabega w'enju we baali tebalabire oliyogano so bano bakubidde baana abeeno abawembure babakubidde tukuta omubbi bwati nibwati ndowooza bano webakubira bava na Masaka bwe omusajja bamugyeyo bari bagala kumutaba tuze balesa amafumu bagala mufumita nze ndi wali naye tebamufumita tebamuta nebamukwata mbiwulira ndi wali mukava nebamukwata nebamukulula nebamusiba omusajja yamwambula na saati ye ng'amulaba ndi wali ngwe nti ntunula n'amugyamu esaati n'agiyuza bwati n'amusibisa ekigere kino kye baali bakubye sasa nebamuteeka ku mmotoka nebamuvuga kati mu kumuvuga tebasooka kuvaawo kati nze bwe nalaba bagenze nendowooza bagenze njagala nsituke mukusituka kwange kumbe bakyaliwo ha ngenda okuwulira nga boogera waliwo omulala waliwo omulala bwe bagamba nti waliwo omulala nakkirira ensiko ensiko niŋŋamba nja kudduka bwe mba siwulidde sasi sijja kuyimirira nentandika emisinde ng'abamanyi faamu zeeyo nentandika okudduka nayingira faamu misinde eno bwe bagoba tebakuba masasi tebasooka kukuba masasi nga bwe badduka nentuuka bwe ngwa mu biddiba bwe nsituka bwe ngwa mu biddiba bwe nsituka bwe ngwa mu biddiba bwe nsituka nemalako omanyi okudduka faamu n'odduka emitala ng'esatu nga tokooye naye ng'odduka buddusi empaka lwe nagenda okuwulira nga mpulira tebakyagoba bwe nawulira nga tebakyagoba nenfuna we nagwa bwe nafuna we nagwa nensooka nembeeraawo nendya kava nembeeraawo nembeeraawo nga sikyawulirayo ki sikyawulirayo kanyego era bwe nawulira nga sikyawulirayo kanyego nemala nenvaayo bulungi nenzira ku kkuba olwokumakya obudde bukedde saawa nga 12 n'ekitundu yalina wa booda yeyanzijawo okundeeta nantuusa wano ku Kaguta Road yeyandeeta nemuwamuze nali nnina kwolwo nadda nambalala sadde eno Kampala missioni yaganiraawo ente tetuzifunye era omusajja emiliyoni ya jimba nasigala ng'akolima mwanziba n'abatuma ebintu naye nga yete obuzibu bw'abantu obuzibu bw'abantu bwano buli bumu yayagala okuwa obusente butono genda obbe naye tamanyi buzibu ki bw'ogenda kuyitamu tamanyi kufa kwogenda kuyitamu katukoolwa omunange bamusiba yalina okugenda ekyamugolani akola emyaka 3 n'ekitundu kugamba bwe bulamu obubadde tebutegeerekeka tekyambeerera kyangu tekyambeerera kyangu okuvaayo okujja okunyumya emboozi zino zonna era abalowooza nti zino emboozi najja kuzinyumya wano kubanga nalina kye nali nnoonya nze nali nnoonya bulamu ndi kutandika bulamu bulala bw'obeerayo n'owulira ng'okwatiddwako ng'oyagala kunnyamba mukama kuwombukisa naye era bw'oba tonnyambye sikikunenyeza ate sikikukaka kunnyamba nze neebaza Katonda nti nkyali mulamu n'okutuusa olwaleero era ŋŋenda kukola kyonna kye nsobola ndabe nga nsigala ndi mulamu n'olwekyo we ntwalira omukisa guno okutegeeza kintu ki ky'olowooza Katonda omukisa gwakuwadde kyoyinza okukolera Katonda kati kyenja okukola omukisa Katonda bwagumpa ŋŋenda kumala ebiseera byange nga ntambula mu makomera nga mbulira abantu enjiri ŋŋenda kubulira abantu enjiri era ŋŋenda kutambula mu makomera naddala abantu abakola emize ng'egyange gye nali nkola kubanga gye bali naye ng'abamu
buri muntu yabiyingira ruwe nganze bwo tegedebwe nabiyingira nabararagiye bari ababiyingira nganze bwe nakora ki bwe nabiyingira era cyenjaga rokora kumara ubude bwange ngamburira abantu njagara kurwana nyo kutambura mu makomera ngende ngamburira abantu abakozi bebikurubiro abari nganze basubura kucyuka ngabwo maririra no biyingira no osoborero kumarira no bivamo kubanganzo rwareyo netunurira bora abanze nari nyambara ngateye mitwara asa bwemba nkansobora kuguma ni nyambara nigina neberamwe kituri nza yaberangaho ngasoba kumara mwezi ngasina mutwaro munsawo nekati nebirinjimara nganzuka nze ne kumusamba urukuba sina musendere ngenda nunyege gwenzi jyako nekati nsobora kuberera bwemba ngakati nsobora kuguma namaririra nsobora kuguma ngasitu sidwako sikoze kikorobero chonna atenemberawo atenkirabye myaka 3 ngawo yendi ndya nyo mberawo ndi burungi so no ruwecho kinjagara abantu abakozi bebikorobera bari nganze kisoboko kubivamu no byesonywa message eri abandi agadosi galengo bakorera abagaga message jemba gamba bo baberenga bakimanye nanyuka na umura chovudora wimbade ntani kana kugabi ntinze yakora ngabiri yafa katono mulala chovura neri nya netuma dala uri bamwitanga namanya abiasi yakora ngabiri uno muwanguzi Dennis hi uno mulala na umula eche chinjagaro kubagamba nebo munakora mutya nebo munakora mutya na umula onesawa ya rero gwe mulaba mulala toda mububi ndi mubula mubulala era chubula bana njagara kudeyo mchalo nekwekeyo mukaba bwana nyamba nemfuno mchala nemfuna kayumba nemtekeyo mbereyo ntanduko bula mubupya njagara kubera mulala njagara kubera mpya sineke wera baba mu myaka 5 okuva kati obula mungawe buli myaka 5 nze manyinge ndakola binji myaka 5 ejiddako abiringa mazendi mukuru nyono na monone naye myaka 5 manyinge ndakubera musajja wa amani manyi binji byenje okukora ebigendo gasensi ebigendo kuyamba ensi nze nkimanyinga sinafa wari ekintu kyengendo okukora ekigendo kuyamba ensi era ekigendo kusangula obyo nabye nkoze bitya olowooza katondo kubanga kulesebe banga lyonna ayina kyoyagala wakiri omanyi wari omulimo gwenyina okukorera katonda jeguli gwenyina okukorera katonda ogugenda okubako kigugasa mu nsi muno era manyi nti jeguli ate njya gukora azirunga azinkyali mulamu abewa mwe bali bamama w'abato bokoze so omukisa guno n'obakowoola basobola okuwulira kuba rediyo netuuka entungamu mamba manyi nze sibalinaako buzibu bakowoole ngaokozesa gali amanya ge bamanyi nze namanya abias mu lulimi lwammwe namanya abias nkabasaasira ati nyine ensonga nimwe obwo niyo life yimbire nintamburiramu emyaka yoona nanafunirawo obwire nafuna sente ninza kwija nimbareeba nza kwija nimbareeba embeera ejafuterera kyekyo eri ewa step dad mama we gyeyakutwala okyabawuliza bonna nali nabeesonyiwa bonna nali nabeesonyiwa maze ebbanga nga sibawuliza sisobola kulimba nti mbawulize ekyo mbankulimbi kubanga bbanga lyonna ndimaze mu Kampala wa kale tukozesa omukisa guno weebaze kubawuliriza b'ekiri atabaala abaakudduukiridde nekibasobodde okudduukirira njagala okwebaza abawuliriza b'ekiri atabaala abanyambye kuba kati nyina akasimu njagala kubeebaza nti mwasobodde okunyamba ne mu nsondera yakatinitinike mwansondedde mukama abawe omukisa abaddizeewoekakapo kakatinike ngenda okutandikirako mukama abawe omukisa abaddizeewo ngenze kutandika bulamu era bwe embeera gye bujja nyina okudda era nziremu ababuliriza b'ekiri atabaala mbannyonnyole obulamu bwange butuuse wano era kati ntambula bwe nti era kati ne kino kye ndiko ate nga kiriko n'obujulizi obulaga kyosuubira esebo kale sebo kale sebo